William Samoei Arap Ruto yazaalibwa nga 21 Desemba 1966 ku kyalo Sambut Wasini mu Gombola y'Essishu, ng'onazaalibwa Daniel Cheruiyot ne Sarah Cheruiyot. Yasomera ku Kerotet Primary School gye yava n'agenda ku Wareng Secondary School n'oluvannyuma ku Kapsabet Boys High School. Bwe yavaayo yeeyunga ku ssettendekero wa Nairobi gye yafunira degree mu bisolo n'ebimera era ng'eno baamutikira mu 1990. Oluvannyuma yeeyongerayo okukuka mu mbeera z'ebimera n'abifuna mu degree ey'okubiri mu 2011 ate mu 2018 n'afuna PhD mu ssomero lyerimu. Ng'amaze okutikkirwa mu University y'e Nairobi yaweebwa omulimu gw'obusomesa gwe yakola okuva 1990 okutuusa 1992. Mu 1992 Ruto yatandika ebyobufuzi ng'ono yabitandika ne yali omukulembeze w'eggwanga eryo mu kiseera ekyo Daniel Arap Moi. Mu 1997 yeesimbawo ku kyambaka wa palamenti era n'awangula Reuben Chesire. Mu 2006 Ruto yalangirira nga bwe yali agenda okwesimbawo mu kulonda kwa 2007, wabula kino kyavumirirwa nnyo banywanyi be ab'ekibiina kikanu nga mutwalidde ne yali omukulembeze Daniel Arap Moi. Oluvannyuma yadde emabega wa Odinga wabula Uhuru Kenyatta n'awagira Mwai Kibaki era wano Ruto n'alekulira ekifo kya ssaabawandiisi w'ekibiina kikanu. Mu 2010 William Ruto yagibwa Minisitule y'ebyobulimi n'azzibwa Minisitule y'ebyenjigiriza era eyo gye yava ne yeegatta ku Uhuru Kenyatta ne batandikawo ekibiina ki Jubilee Alliance mu 2013. Mu 2014 mu mwezi gwa October yalondebwa Pulezidenti wa Kenya Uhuru Kenyatta okubeera omukulembeze ow'ekiseera bwe yali ayitiddwa mu kkooti y'ensi yonna ewozesa bakalintalo. Mu Desemba 2022 William Ruto yalangirira nga bwe yali atandiseewo ekibiina ki United Democratic Alliance era nga kye kibiina mwagidde ng'agenza okwesimbawo nga ye mumyuka w'omukulembeze aliko Uhuru Kenyatta. Wadde Ruto yeesimbyewo wabula ze yeenyigira mivu y'egyenjawulo omuli ekibbataka, enguzi, obutemu nga yayitibwako ne mu kkooti y'ensi yonna kubigambibwa okuba nti yeenyigira mu kittabantu n'obutabanguko obwaliwo mu kulonda kwa Kenya mu mwaka gwa 2007. William Ruto mufumbo eri Rachel Chebet Ruto nga balina n'ezzadde.